tuba kulisayo mukumula mwebale jona je mutusake ngalo abakola night shift na abasula mu butale mwebale muganda ange kuba basale mukulwanisa lumima maugwe ekigambo to kyansanyusiza wana luganda lugaga covid mu luganda lumima maugwe mwebale kubanga muri basale nyonyo abasula mu butale ba mama abasula ku milimu ma factory muri ba manyi abasirikale mungeri yenja ulo abali ku cloud blocks ezenja ulo ngamugeza ko kubanga mukwasaganya ensonga yo okunyigiriza okukwatiriza mateka gano chemukola che chikuru full figure oli mwabuzi wa president ova mu entertainment industry entertainment industry ne gwa modi entalo luli nali wano nawe ngo nyinyonyola ku federation ti sente za mwezi noze muwaba yimbi size za galo kutabule entertainment yafe mutfuche okututereza sente tewali sente zawa imbe zigenda kutaba entertainment wo watuno onye dobozo ili awamu elisobola okutwala music industry maso nga neyafa nagenda okuyimba nalirija naliwo agenda sigala ngafuna mu music ngense endala twagala ekintu ekyawamu obe dobozo ili awamu ne present yosobola okugamba okupresenting anti kadongo ka music wafa abantu abamu tebamumanyi bwe njogera ku music industry ngatta kuba DJ ngatta kuba nabatambuza CDs ngatta kuba kubiba ebivuga abatukubira ebidongoze simanyi babikuba manyi kuyimba ngatta kuba bisitula ezo na associations you understand ngatta ku bantu aba na ba CDs ba promoter ground promoter yes, ba moswa hey. You know mba ndi ku music industry kakati gobo vayo no gamanti o in association something like Kiuma nto ina association eli mwa bayimbi Michael Cindy DJ Bigai Anisoni bali luno ntie yeuma olabalobero balesewa tewana wa presenting ila nze bwena avayo ngenda presenting ila ba band music wobula simanyi jaka na bwami wakadongo kamu cha imba ne cha item ekyo kubikati nze ndi superstar ne wali omwana achali upcoming atandika ere ya kuya kaimba ke achatambuza ata okutuko kubeza full figure yes baka kwa kabata ku tv baka kubata oyani agena mu presenting ila wali bya item nze nabivamu gasikali na kitete wali okamiyo ni superstar wasinatuka bebe cool bobi wine abona bendo woza yabwe tesoba balance ngana ya full figure baise mu bingi be bamanya banonya club ozi batambo dance nyinga bizwa ya batambuza jiketiti Chichi tusala wokulama nti twagala kati wogagamba association ya umma nti kulira abantu abo bonna ebejja kuzitowererwa tosobola kutika mwana muto wa achaya vwana mutika kidomola kya mazi wabula otuvaa ne tugamba nti kati kubanga wakati njogenjagala kugereza nti Uganda ina amaje ina police yeah, prison SFC ina ministry ya internal affairs security. You get it so something like that chenjagala okugeza kugamba nga wola wafufa fufa jeri nebo nabali under national council of sports waliwe ekwata kumpira gwa bachala rugby basket bwenaje ebi kana fetu gana uma kubeerawo era nange uma mwendi je njagala tetugana superstar association kubeerawo tetugana kadunka upcoming kubeerawo tetugana ni kubeerawo bakubira bana the legends were ever chance na bega sita mayo zobya mukaka bakwini forest kitufu tetugana kubabeerewo naye twetaaga federation angulera enene ebagatte bakwa Uganda Music Federation turonde president omu asoka presidentira Uganda Music Federation naye obuzibu bwa uma bote baagala naye uma be babagula amaaso nti bino twetereze jenifa fulufiga leka nkubulire okimanyi nti mu kuvidi ono ati industry yasinze okuba pulezidenti y'obuzibu labaja baloya baba wabalala abasomesa n'abakwatira buli omu n'abakwatira naye kakati ffe tuliwa ate nga gwoli mundongo entertainment industry kakati kankubuze uma ogame bwe yatuzuguzibula ye yatandika okutereeza ekintu kino ajjanja omwadde yamusikira kakati oba atandika okutereeza ekintu fine nabantu nebakitegeera balina kukitusomesa buli lwosomesa omwana ofubanga nnyo omwana onaasoma bulungi n'ayitamu n'akolera bulungi nga tagwa bibuuzo kudda mabega kati oba batusomesa gye bino tuyitamu kati tukitegedde kati kikole tukole ddoboozi eramu nga tetugenda kuddamu kuleeka ate tebannatereeza ate mwe mwagala baveeko tetunnagamba nti baveeko erina ye association twetaaga kati twetaaga federation nga yetuwala association zonna
okusimuka nti atadagade wakali kyo forum ya atwala abayimbi ate yagenda okutwala sente za abayimbi atwale za uma atwale za zikira uwe ataja ko percentage wete atakola bwati yete tugenda kugusa nsonga leo jakola nga abayimbi basumbwa president ngere abayimbi tebava guru olwensonga bantu bafudde ko eto uliza dobozi yabwe era tobalese ku body so singa bawereza aba presenting romu najja no na bana bawereza omunajja mwaba bazze ne balonda mu nga mu sports scene abikonde bayino wabo aba basket aba football bona nagenda ku national council sports tetu nagana uma kuberawo ne sindi okuba nga mukulemeze wa uma no tuina na ebibina bilala kati chance ya kulya ba legend Queen Florence ina legend tu ya jikulira yate wali ya muganda andi kati abozi bwajira genosali chave ya Twitter fa abozi wa president Queen ya gane chance na baga batu kayo ne badda ne batabuka ne beyawula buli omu nawandika ababe kati ogenda mugamba kyogera muganda ti si legend kati twagala ekyo kigwewo era ojakera ku machanga lwa kozesa association mula no mula no mula no mula la kati twagala ebyo bigwewo tubaye ne federation kubanga ne uma association not federation association tusakuli association Ati yobig problem weli mu ndongeno government yibuli jo muri ku kyokutereza abayimi atenga ze zimuku sectors zola zibuminge zitonde siya government ruse ebintu ebimu sibu kimuntu ekimanya singa ate buzibu nti abesoka yo twafuna buzibu tulina abantu abesoka yo abagala okutegerera ekintu nga bwe nava nenga nti tegerera bukedde TV kubanga nkola ndi mukozi simaye na kamera wenjija wano ntulo okwogera waliwo atekawo kamera atematema owa matala abeerawo coordinator abeerawo okitegeera sho emu yokwogenda maaso okiwulira yoka naye nze wenvayo nengamba nti ntegerera aba TV bonna njogera bukedde TV mba nimba kanabala bakulembeze balina obuzi balagadi basoka mu kintu kino ne beyogerako nga bebategeera bokka be bananyinikyo era twagenza okuzuula nga budget ya music eba data mwaka ku mwaka nga minisitule zirya sente z'abayimbi ndeka kutulimba yes genda okonfaminga budget ya abayimbi ngeta wali yagenza okonfaminga nga music buli mwaka abadde bayisa budget ya music industry ngere sente zigenda zibadde ziragawo zigwera mu ministries ngere tuzifuna Atenga music waamanyi mugwanga asobola kuya mane kunsi ya foko ngero kuyi. Era yagitumbula. Awa abantu esente, awa abantu eminimu. Omuntu magenda ko ekivulunga go saimo, owa bano muwo mulimu, owa posto muwo mulimu, omwana atimbe bipande agenda okubikuba atundayo butishati, atundayo necklace, atundayo buno buntu bwo kubusuna buki orders zona ziba minimu wechi fomwa, atunde byo kunywa nalo bro alize kola agenda tunde soda bintu mmodule byo na byona. Owe bidongo na ino mwa kusende. Kitegeza nti music industry erika abantu abajiyako. The right person okulira Music Federation. Si gwe ngo muwabuzi wa president atene ne ndongo jibadde mwe banga deni. Nganzi mind yange yandi badde nti no. Twandeta zo muntu nga wankizo nyunga sina muyimbi. Ayandi ku the federation. Eh bizebu ya bayimbi ababi manyi kiri cho ngambye nti zili upcoming to be manyi. Nina abantu abankizo katinga ola manager Kate Kavuma. Asobola kulira bayimbi. Captain Mike Mukula amanyi ebintu bya government asobola kulira kutubu. Twete agomuntu kutu wechitibwa. Ngeza Owa boda vatiri na kulira ba taxi. Si wa boda kisinzira yaula wa boda kuwa taxi. Kati Michael Mukula ngama nti abada wa boda kuwa taxi obato fumintiriza. Bwenjogera ku Keti obato fumintiriza gwa wa mugana. Lwaki omuyimbi takulira nsonga za abayimbi? Ngani? Ombuziza suggestion yange nangi nkuwe yanga to mpakanya. Ate tonnama na kumpuliza katola banga to fumintiriza tewesigame ko kufumintiriza. Mbulira obadde okyangamba Captain Michael Mukula Keti. Kati go nganti kapende Michael Mukula wa boda kuwa taxi wo watu fumiti zo bo nyomerera abantu Michael Mukula nga iyo muntu alina sente za nache itaka ku music wa fe asa mwetu era mwetu li mundo mwebali abatagala sente za fe asa no kuteka mungani katolu bwama abadde mu pi yakole de ndongo ngani katolu bwama nkuwa de kizamu nkuwa de research wali nkuwa de kamilioni abikoze byo nabyo na abangu boyogera ko kwabo na bebasinze no kusula uma ke kizibu kye tulina ategulu nsibake sawa yale tulabanga tofumiti zo yogera boge so manyi kunonyereza ne bagadi ke nyini endonge na ajibadde mwe banga dene kubachi chi banga yale ndo kuleko kutambuza nga tuza maiga nage je uto kusendeza abayimbi sendeza abayimbi buchanga tanika kuzije wale wali deko kigwani bwe yali ayambi Njagala ombwe ntedaga yomwako ya udaya udaba yimbi yomu yakosa bwa association yobo bulala wero mulanga kamba abayi gospel mukore ya mwali aba abengome nganda mukore ya mwali mulaba kulijonga abikora taga seba yimbi fetu agadobozi ya wamu wachi gwe mind ya kugamba kamyo tajja kusobola wachi bongo bwo kugamba
Feyo yuko tukiririza mungo tuwanze na tunaronde apukami ya nenga tukugama tionu. Ajatu tuwala maso yoyo. Bo tunaronda keti ya joku wa yoyo. Tusuwa nuko nda joku itabula yoyo. Basi vachagula. Nyiwa tuwa njiwa ya sato tuwala music industry maso. Mkwano gwange omuwabuzi wa president full figure uno aliwa nageza ko kubanga ambulira ebintu bino nga ebitambula zendoze za muntu yakasente kanoboli ya oguni na kayana guni na kayana guni na kayana kuba kakati twafunde sente zo yogera kezi ka insaba ntono nyonyonyo kusinzira ku music industry singa babera bagikoze bakifumitiriza baba kirimo abategera bategera otogana bola banga bategera kubanga waliwo okugama muntu na kantu mpesi mwe yonku wo mutwalo kubenja lino mesawa zino nesifinda te simu yange je mwa ya mitwala 5 ateleta senti ateleta senti kugenda kusindika kata kugenda kumusindikira ku chikati wo batafumintiriza beba balagada batafumintiriza kute akute ema amtade mu music bakute bushi watadeya yogera abayimbi bushi ti bushington bushi bano bakola mama awards ne bazileta wano beyi senti za feza dawa beba zilimu enanki mubuza twade meeting enanki mubuza beba zilimu Tewa no minitinga bana bafe ne bakwata bino na bino zibanya mazi wabati je card no kulya tebaji nenga na bana banansi tebali ku nomination twamala kukuba meza ne bakwata ba palace ne bateka ku ne watu kunira funira tete omani omuntu okufumba mmere no malo jijua ne malo okola ne omwana we waka no muwo bukunkumuka no muwo bukunkumuka ba palace twakuba meza ogeza ako bateka ku bukunkumuka obufo obutali na yoboka abuyi you know nenga ababiri ko babush baliwo Hii mwongezi wa? Ila ya aliwobe watu gamba kalichofurambe, watu gamba uma, watu gamba kate wala chante wa nyingi. Nisonga zaba hindi zandi madeva hindi. Na yate nabu wendabie. Hato ya gala kuleta mubalala. Nisonga zaba hindi zandi madeva hindi. Tuweta aba wabuzi. Aba wabuzi nga wa maiko mkula ba keti modru. Kwa njogeda kuketi njogeda ku music. Na kugami music mbuneni. Music wako atakuga keti. Kwa mbani music industry. Promoter. Music kwa ataku mtu omkuu wa chivuga kwa music kasaga unyomelele bantu kwa goto wa manyi bwenjogera ku music bwenjogera ku keti si jogera ku music ye music ne fulufiga namwe ogambara gadi mwene kusasira ne bucha mani ndaba ngache chemu buchanga mutukira mukulembeze gwanga endongo tatu inache twali tufunye mu atenga tuina abafwa ne bena bena bitambura biola bebi byonna gabadde manyi gafe kati gwa wakwoto nyomelezo okulabira boyagala Oyaga tubere ku kicho uri akyo yogera cyaga. Nene ibyo nabiona no kusohora kumanya music oyo abantu banje babaddewo namuze tategera sector iyo. Eranga tabagiteranga sente. Enanga tabamanyi sector ene yimiri data. No kumanya sente ntigeziri ba minister baziria. Baba gabadde manyiga. Katisagala ugamenti full figure bucha manyi kusasa muri. Wantegede nti music industry funa sente zibadde imyaka nyinya. So gbebimu kumanyi gafe gemtu kwetukola amanyi gafulufigo gawo nokura okura bakukuba yindi ntirele batuddeko wamu bukabade manyi gafe kitufu ngomaze banga tingatola amukabi angata uli achansi na conference ngane wone ko david kale ungata ne kamino katuwa cho munaba nga to mugeregerera abantu manyi gaba wabuzi ba president kitegeza ndi kumurundi guno endongo tuina abantu abatufu tuina bucha mani tuina kusasira ne tubera ne mukwano gwange full figure endongo tugenda kufuna mwechi akabi mangabe wali sente zigenda okudda eza ino kuweza abayimbi zadayo zakakaje zino covid lokuba ntu disorganized bagano okubera munainga te wewe tubera wo zija kuba zije zikomawo kitisoro kuandikira mukurembeze Nsonga z'abayimbi. Kumuyimbi ayinza kula atya? Kuba ensonga eno ya COVID tegenda kuvaawo. Omuyimbi agenda kubeera nga tava gulu buli ssaawa. Temuyina nteekateeka esukka ku butava gulu. Fumintiriza kuba n'owona ogenda eggulu ne bakuwaayo ky'okuwaddeba n'okola ki nga tofumintiriza era ojja kuddayo. Ojja kunzikoze bakube n'ekibooko. Olw'ensonga tetumanyi COVID agenda kugwawo ddi. Tetumanyi ndonga n'eggulu addedde muyimbi. Ate ne bwe yaliwo abamu baali tebayimbi. Lwakwekwasa. Walabanga ekipande n'olabaka abayimbi bameka. Walabanga showmaker. Walabu na abantu katabesi gami abe wagise mundongo. Siba imbi. Siba kulomuta. Batu walaba na abawa. Siba mmele mbona. Naba kola chini mbatu wale yonti ba imbi. Ngate siba imbi. So. Chino chono chitu wakalo kumala obi yevi yevi. Mwala wanonga tu wandika wana wale taba boda boda wale taba ati. Bona baba wandi se muma. Mwanga bagarachi. Batu wakalo kumala wo. Omuntu afune kuri mu ngafuna muyimbi. Muyimbi. Kitufu. Yes. Ataba yimbi bemanyiwe bogera ku ndongo kizibu nyo ko. Okuvayo nti gundi wono. Ne waba yatandise gulu. Nanga antimba mwaka pera. Ne waba yakoze jitu ina wana bana bakoze iti mu COVID abayimbi ba COVID.
Chitufu, nti Kristo Pando mumanyi, nti uyu, nti waimbi wa COVID, nti uyu. Nangena gena mstudio, nsobolo kuba kulaga. Tukena gena mkumu la kuko, full figure wada nambulira ensonga ya abayimbi. Teke duo kubanga bafu na edobozi elia wamu. Nga sekita zendala yusobo duo kubanga zifu na haka sente. Antegeze zanti sente zibade zivanga ye za abayimbi. Manyi gabwe, ye. Kusasira ne buchamani okulaba ngabayimbi tutegere ekintu kye tugenda ko. Thank you so much. Wemba mwe mwachi kozeko. Nalabye ne lutalo yatansendozo okulaba value eyo buyimbi kubaba eyo bumu. Kamilion bonabona batanso kubanga bajja mu nsonga zino. Kati ndo zata tulabe na abanene ba Juliana bani beyongera kwanga beyongera mu kintu kino. Leka tuumuleko tugenda komawo.